Essaawa yonna w'oyagalidde osobola okukikola kati ng'olaba vidiyo eno.
osochira nga bidye osochikola notega ko sente ka bidyo ne wedde osochikola wona wo yagadde zo sente ko batade ko tukateka ku legal desk es tiamba ko okujamu amafuta oy misoro soro ja koti nabisigande okuyamba abantu baffe bano naye nga mwebale nnyo mwebali eddala ko songa ya antikaduka n'abalala bangi mwebale nnyo mwebali eddala tulinze kati kulaba nti nno antikaduka empapula zezisooka nezisayiningibwa alyoke ate ave wano kubanga uganda etambulirako kukola yamateeka nolwekyo omuntu abeera nga ateereddwa kkooti ate omulamuzi alina okusooka n'asayininga okakasa nti amutadde ne bano bagambe nti ddala ateereddwa mulamuzi wa kkooti kati ekyo kye tulinzeeko naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala.